aba boda boda bannakibiina kya NRM okuva mu bibiina eby'enjawulo ebyabwe mu ggombolola y'e Makindye olwaleero bakuŋŋaanidde ebbunga ku Kabaga nga bajaganya olwa musajja waabwe Jacob Lokele Oulanyah okuwangula obwa sipiika wa Paalamenti ya Uganda. RCC w'e Makindye Ronald Mukoza nga yabadde omugenyi omukulu ku mukono guno bamulaajanidde embeera gye bayitamu ensangi zino omuli okukubwa abakuumaddembe nga basangiddwa nga bavugira mu biseera ebya kafiyu. Tukukola era tukkiriza eddala essaawa ya kafiyu ajogereyo eviire ddala ku ssaawa 12 etuuke essaawa 3. Ewa minisita wa security nti epipiki z'abakodaboda ziri ku mapoliisi zivunda. Sebo RCC tusaba minisita omutugambire ayogereko n'abapoliisi ne president ekiba kisobose epipiki eziri ku mapoliisi ziviiyo. Wano Mukoza w'asinzidde n'alabula abakuumaddembe ku mbeera eno gy'agamba nti bagikola mu bumenyi bw'amateeka. So tusaba abapoliisi bafaabo ngeri gye bali abannayuganda beddeko bategeere nti bebali mu kubonyaabonya bannaabwe. Omupoliisi balina police standard unit gyeri, bannamagye balina court martial. So babeera munnamagye batubuulire nti nno ono yasiwuusa empisa tusobole okubakolako ng'amateeka bwe galagira. Amateeka ga kafyu tegalagirangako kutulugunya muntu gwe bakwatidde mu kafyu. Omuntu bw'abazizza omusango ng'amenya etteeka lya kafyu waliwo engeri ey'obuvunaanyizibwa gy'osobola. Ono asabye abantu okwetegereza ennyo abakuumaddembe bano okumanya abo ababatuusizzaako obuzibu basobole okubaggulako emisango. Bala banokoleyo abakuumaddembe abo kubanga abakuumaddembe babeera n'amannya ku zi yunifoomu zaabwe. So njagala babeeyo batubulire abakuumaddembe abo babatulugunya kubanga gavumenti ya NRM ekkiriza mu mateeka omusirikale bw'abamenya etteeka asobola okuvunaanibwa. Okuva ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi guno enkeera nga kwe kwali okulayira kw'omukulembeze w'eggwanga abakuumaddembe bakubye abantu abawerera ddala ne babatuusaako obulabe nga basinga ku bano babadde bagoba ba bodaboda ne pikipiki zaabwe ne zikwatibwa. RCC bw'atuuse ku nsonga y'ensimbi z'emyoga ezigabibwa eri abantu okusobola okweggya mu nnawookeera w'obwavu alabudde abo bonna abatandise okuzeegabira nti baakukwatibwa singa kizuulibwa. Singa balimba ngu ssente z'emyoga kye ziriiyo naye bwe kivudde mu kamwa ka kyeyamaani kinsanyusiza nnyo. Okujja ku kyeyamaani kyaleseeyo nti tulina okulwana okulaba nti n'abo abatanafuna bafuna. Abantu bonna bonna ababitambuza musimanyi kaali kasiimo ka kampeyini kweyozaako nnaku ekyo kikyamu era abakikola zijja bazaalira ebitukula maka ebyazaalira ku nsiko.